Ebyaddala papa, oli musajja munnange, sobola kutya kugamba. Mbuulira. Nze gwolaba seegattangako, sifunangako mukyala yenna, siyimangako. Alright, akatambi ako ketutandise nako akamusajja mukulu akalabise ne katambula ku mutimbagano nti tayima. Mu single schools wabeerayo emize emikyafukyafu mingi nnyo, naye ogumu ku gwe gwenyala tugereko gwe gwa kasabbuuni. Nakagezaako, kaagaana. Okagezaako? Nga nkyasoma, emirembe siina, eddagala balimpa, bigaana. Omusawo gwe nasembayo okugendayo yaŋŋamba, "Solution gy'olina okugenda wa maama wo." Neŋŋamba, "Nedda, sobola kikola." Mama akusabire? Nti ngende wa maama wange, alina eddagala. Mama wo musawo? Nze yaŋŋamba, "Genda okinyonyole maama wo." Sisobola kinyonyola maama. Mama omugambe siyimirira mama Seegatta. Maama osobola omunnyonnyola, mama Ne mbambi munnyonnyodde, yaŋŋamba yaliko eddagala. Aliko eddagala atya? Nnyonnyola somebody okitegeera. Walabye vidiyo gye nasoose okola? Muninga Nalabyeko naye saagenze nnyo mu gundi. Abaana mu comment section bagambye, "Genda weegatte ne maama wo." Neŋŋamba, Asooka olindeko, Salvador. Nempulira nga mpeddewo. Ogende wegatte ne maama wo? Abaana be bali mu kuŋŋamba, abantu bonna bonna abasinga, abantu abakulu Omusawo bange. ye yakugamba ki yasinga? Omusawo kye yaŋŋamba. Kyekimu ekyo, musajja mukulu tabeerangako na kitonde kikyala era nga yeetaaga obuyambi bwetwongerera. Oluvannyuma lw'emyaka egiwera nzizeewo okuba nga ajja Mukama nasizeewo okuba nga munoonya atubuulire. Buuza ku batulaba. Mugamba mutya baganda bange? Era ng'obulumi Amanya bwendemu. gugwani? Nze Sali. Sali. Mwami Sali awangaala atya mu bulamu obulala? Biki ebirala byabeeramu? Obulamu obulala mpangalira mu comedy bwebityo, naye nfunye okusoomoozebwa ne ntuuka ku sseeriraba nti amazima obulamu bwange tebusobola kubeerawo nga siyima, seegattangako. Entuuka ne ŋŋamba, ebyaddala ngezezaako okugambako ku bakyali bange, ku mikwano gyange n'ab'eŋŋanda zange, naye nga ekyokukola tebakiraba, tetukiraba. Bampa solution naye tezikola, tezinnakola. Gyonna gy'osinziira okuba nga otulaba, bampera Hanizi, era nkusaba akatambi kano bw'oba olina nga obulwadde obusobola okuggyawo ekyo ekirwadde. Olina emyaka emeka? Nina emyaka 25. N'emyaka 25, osobola okuba nga oteeka mu comment section oba osobola okusharinga oyo gw'olowooza nti asobola okuba nga buwa buyambi, ate netutambulira ddala. Yeetaaga buyambi obwa ddala. Omuwala obuwolaba obwerere bw'omuwala, ki ekikujjira mu maaso kati tunaba kugenda mu mboozi eri deep? Nze waliwo wentunuulira omuwala, entuuka ne ŋŋamba, "Mukama Katonda, wankola otya nga siima?" Ekifo ky'okuyima ate njiwa buyiirutiko, ne mpulira nga nnyinyogoze. Ne ŋŋamba, "Alhamdulillah, Mungu bw'atyo bwe yankola," nga sirina kyakkola. Ebiseera ebisinga abantu bakola ebintu ebyenjawulo okusobola okuba nga bawona obulwadde. Wali ogezezzaako? Ngezezzaako, bigaanye. Tuddeyo emabega, omanya otya nti toyima? Olunaku lwali lutya era kyajja kiti ekyo n'ogamba, "Eh, kituufu kira"? Nze nasomera ku single schools, boys and girls. Balenzi bokka nabawala babeera bokka? Eh, nga omanyi wabaawo emize mu masomero, eh? Twenyumiza biki ebyo biki, nendolaba nze siringa bannange. Ah, ne sitafaayo nnyo, ne sitakitwala nnyo kiki Ekikulu. Kikulu, neŋŋamba. Mu myaka egya adolescence, omwana, abaana batandika okufuna ebimu ku bisooka, atandika oyimirira ku makya oba okuyima ku makya. Then ekirala ba experiencinga kyetuyita okwerooterera mu Luganda oba wet dreams. Ebyo wabifunako ko? Sibimanyi ebyo. Obimanyi, naye ngamba wa tewabifunako? Sibifunangako. Bwe wali okula, balenzi banno tewabalabako? Kati ogambe mwali musinga sikukyeza, abalenzi baali free na biki na biki. Bwe mulenzi tewamulabangako ng'ayimirira ogamba ye ate ono story kyegundiwe nga ye ali sweet? Nabirabanga naye saabiteekangako nnyo kirowoozo, ne ŋŋamba oba ye ayimiridde oba nze okitegedde nga omanyi n'ogamba kyeka time yange tennatuuka. Eh, naye nga wali okimanyi, because mu science mu primary babitusomesa. Eh, nali oludde nkimanyi. Naye just nti walaba walowooza time yo tennatuuka. Maybe ne ŋŋamba nali mu O level, senior two awo, senior three. Emyaka giba mizibu egyo. Embigezaako ne bigaana, ne ndowooza nti kirabika bali balina mize mibi. Nze ate sirina gukola. Nga nze kyeka neetaaga mukyala. Kati ate we namala okusoma awo mu maze senior 4, njagala okukwanayo akakyala ndowooza. Biri byannema kati nze nnina kubeera na mukyala. Ne ndowooza nti biri byabali akabaseegu kuba nakagezaako ne bigaana. Kati nfuna omuwala era mukwana bigaana. Experience yali eti omuwala wamala naye bbanga ki? Nga omanyi osobola okubeerawo anizi n'obeera n'omuwala n'odatinga naye emyezi 3, 4. Tuuka n'agamba njagala kujja kukulabako. Ne weesunga. Tubadde awo n'omuwala nti twenywegedde tukoze buli kimu. Olaba tewali kikyuka ne ŋŋamba oba muwala yaliko ekikyamu. Nyumizaako bakyali bange ne mugamba ne mbagamba naye ggwe okimanyi nabadde n'omuwala. Tewali kyabaddewo. Ne ŋŋamba omuwala kyeka sirina feelings. Eh, bw'otyo bwe wakirowooza. Nga sisobola kukkiririzaamu nti nze Nti gwe buzibu. Omuwala reaction ye yali etya? Omuwala ye reaction ye yandaga reaction era ne mmulaga nti gwaliko ekizibu. Toyagala kufiiramu. Okategedde? Omuwala agenda w'agenda bw'ati abaako b'anyumiza babiŋŋamba. Mbu nagenze ow'oyo omuniga naye teyandidde oba tayima. Nange neekaza mbagamba wa nange nabadde simwagala. Omutima gwabadde teguliiyo. Nga bw'omanyi ndwawo ntutte ebbanga. Salva togenda mu maaso. Naye ng'ebintu bye mbanyumiza ky'ova olaba nti natuuka ne ŋŋambakoko ne bakyali bange ne mbagamba nkoze ntya. Bakyali bange ate nga bagenda ne balaalaasa. Otambula mukulu Ssali, obulamu butambula. Naye olwo ne mbirowoozaamu ne nsiriikirira n'osiriikirira nga mpulira njagala kukaaba. Tokaaba. Omuwala we waddamu n'omusisinkana. Yakomawo. Kyeka yakomawo yakakasa. Teyakomawo lwa mukwano guli gwe mwalina, yakomawo kukakasa. Kw'olwo lwe nakakasa. Kyali kitya? Era akomawo namugamba kyeka mwana kyeka nze ne nteekawo kale embeera mbu saayagadde kulya just the first day biki biki. Toyagala kubeera bad boy. Ndowooza kyeka ki naye nga nange nali njagala omulya ne bigaana ne ndowooza oba omuwala yaliko ekikyamu. Era dda era still ne bibeera Yakomawo kyali kitya? Njagala otutambuze mpola mpola akomyewo kyatambula kitya olunaku olwo? Era kyagaana omuwala yasiibula kiro. Yali tamanyi mbeera yakutuuka. Yannyonyoogera nzenna. Toseka kuba nange oluusi bwe mba nnyumiza abantu oluusi nsekamu naye ate nga ndi mu nnaku. Yannyonyoogera buli kimu n'atambulirayo ekiro n'aŋŋamba Salwa. Yakukwatako ku gundi? Buli wamu yakwatawo. Era n'atuuka n'agamba weetereze oneetereza ndidda. Omutaka n'amukwatako n'agaana okuggirira ddala Salvador. Yagaana. Era ekigambo kye yasembayo baali bamuyita na Chantel. Yali OG wange nali nsoma naye. Namala naye by the way senior four n'aŋŋamba bw'oneetereza nja kukomawo. Kakati oyo ayinza okuba yalinako obuzibu. Omanyi bw'oba onoonya eddagala oba onoonya solution osobola okugezesa ebintu ebyenjawulo. Wagezesaako kuba Nafuna era abawala abalala. Owokubiri kyali kitya? Era still kye kimu ate oyo twayawukana bubi nnyo. N'owookusatu yannangirira mu bonna mu bakyali bange. Kati bakyali bange engeri gye nalina bagambamu. Ne bagamba bulijjo ekitegeeza Salvador by'atugamba bituufu. Serious. Kati kyali wange omu bamuyita Emma. Emma ye yasooka okutegeera obulumi bwe mpita. N'angamba jja tugende ku musawo. No nno si Emma ntutte mu basawo nga 6. Tonnafunayo buyambi? Babumpa obuyambi. Eddagala balimpa bigaana. Salvador oba olina gwe wanyiiza? Namunyiiza ntya kuva mu buto? Namunyiiza akyali muto. Kuba bw'ogattagatta akasabbuuni k'obuto nti byagaana ne kati paka kati obigatta bigatta. Waliwo embeera awo mpulira emirembe sirina. Lwa kwegatta. Abali omwebaze Katonda, si kyangu. Kakati ze kambuuze, olwo solution, abasawo bakugamba solution ki kyolina okukola? Baŋŋamba nywa ddagala, tolina maanyi ga kisajja. Noonya. Binywa tebigaana. Abakazi ne bajja ne ba Sente zange bazigabulya. Kati saaya kati tya n'omukazi omukwa n'aŋŋamba nsindikirayo ekyebiri, ndaba kigendera bwereere, tekirina we kinaddira. Tojja muzaalamu, tojja mukola ki? Omusawo gwe nasembayo okugenda yaŋŋamba solution gy'olina okugenda wa maama wo, ne ŋŋamba nedda, sobola kukikola. Maama akusabire? Nti ngende wa maama wange alina eddagala. Maama wo musawo? Nze yaŋŋamba genda okinnyonnyole maama wo, sisobola kinnyonnyola maama. Maama omugambe siyimirira. Maama osobola omunnyonnyola, maama sisi. Ne mba mbimunnyonnyodde, yaŋŋamba y'aliko eddagala. Aliko eddagala atya? Nnyonnyola Salvador nkitegeere. Walabye vidiyo gye nasoose okola? Nalabyeko naye saagenze nnyo mu gundi. Abaana mu comment section bagambye genda weegatte ne maama wo, ne ŋŋamba. Sooka olindeko Salvador. Ne mpulira nga mpeddewo. Ogende weegatte ne maama wo? Abaana be bali mu kuŋŋamba, abantu bonna bonna abasinga abantu abakulu Omusawo ye yakugamba ki yasinga? Omusawo kye yaŋŋamba. Kye kimu ekyo? Are you for real? Ne ŋŋamba sisobola kugenda wa mami wange oba mbeerawo nga sizaala. Alhamdulillah, Mungu bw'atyo bwe yankola. Abantu naasoba nga talina maanyi ga kisajja gazaala naye ng'ayima ng'azina. Kati gwe tozina, toyima. Bannange mutuwe ku buyambi, omwami ono yeetaaga ddala buyambi. Baakugambye, abasawo baakugamba, n'abantu essaawa eno ye solution gye bali mu kuwa ku social media, ogende weebake ne nnyoko. Kiwulikika na bubi okukyogera yadde nga ge mazima. Sisobola. Mbeererawo. Salvador, olaba obwerere bw'omukazi ki ekikujjira mu bwongo? Mukazi nga Just njiwa buyirutiko. Wabuyirutiko? Nnyinyogoga bunyinyogozi. Nkinyonnyola n'omuntu ne mbuyira nga amazima Katonda emirembe siyina. Nti abalala bava motion n'etambula, Salvador gwe yiwa buyirutiko. Just ndaba omuwala ne ŋŋamba Mungu. Ate ne ndaba bakyali bange nga beewaana kye namukoze. Naye gye emikwano gy'olina nagyo beewaana n'okwewaana mbu simanya kye namukoze, kye namukoze. Ate baba beenyumizaako. Natuuka ne ku extent bakyali bange ne banfunirayo ekiwala. Kubanga Salvador ka by'otugamba birimba, ne beegayirira omwana ne bagamba tukusaba otuweereko Salvador. Omwana n'akkiriza. Sirina muwala gwe nsobola kukwana n'agaana. Era omuwala yagamba mulimba. Kubanga omuwala kye kali yali ayagala okundya. Omuwala yali ayagala kukulya? Eh. Bakyali bo ne bamuseetinga. Ne bamuseetinga. Kumbe n'omuwala yayagala dda okundya. Ne tugenda n'omuwala. Bino byonna biri mu Uganda. Mwagenda n'omuwala, ha? Omuwala. Tuyisizeemu. Katantuge. Omuwala azze kyali kiti. Njagala kati akanyumye mpola mpola. Anizi, saagala kunkaabya. Kuba bwe njijjukira bwe nzizaayo nga ndi oba nga nfunye omuwala mpulira nga n'amaziga gaagala kumpitamu. Nalina omuwala ng'ayagala kuntuka kuba yali amanyi afunye omuntu agenda omulya obulungi gw'ayagala. Omuwala yali ayagala ku N'anyinyonyoogera n'angamba Salvador va muzannyo naawe. Nga siri muzannyo ne Olwo bigaana. owulira ki? Akukwatira owulira ki? Nnyinyogoga bunyinyogozi. Empewo ebanga ekuyiseemu. Omwana yali afaanana atya? Oba omwana oba tebasikiriza, osooka otunuulire yali afaanana atya? Yali anyirira. Salvador sikwanangako muwala mubi. Salvador. Twogerako no gwe bakuseeti, yali afaanana atya? Nkyamuyina ne mu ssimu. Nsobola omukulagako, ekiwala kyali kinyirira bulungi nnyo. Munnyonnyola omuntu oli gwe tutagenda kumutegeera. Ekiwala kyali kinyirira nga kinyirira bulungi. Mweru muddugavu. Nga kiriko amatako kikola ki? Kyali kyeru. Nga kisikiriza. Nange ne nkikwatirira ne Kola buli kimu ne Nga gwe just onnyogoga bunnyogozi. Oli wakugamba nti ke kazannyo akasinga okunyuma ak'okwegatta omugamba ki? Oba ggwe oyinza kuwulira otya? Sisobola kikkiriza ku kyabaŋŋambye kuba lwa nsonga nze tekintuukangako. Naye ate nange we mbeera awo mpulira Okaaba Salvador. Kati mu bulamu bye bimu ku bye weegomba okukola. Naye baŋŋamba nja kufuna eddagala naye simanyi wa we ŋŋenda lijja. Abalina eddagala mutuyambe musajja mukulu embeera etereere. Naye nga simanyi. I can't. Ku nnyoko. Abasawo bakugamba nti okuwona Anti ye mami agamba ye mami agamba yakola buli kimu ekyetaagisa. Okategedde? Salvador tumalirize sina kyengattako bannange musajja mumuyambe yeetaaga buyambi teyeegattangako bukyanga abeerawo. Mwana kale okimanyi nze mbinyumiza omuntu ne balowooza nti kyeka. Olina birina byeyagala kuyisaawo. Sina kuyisaawo ne balowooza nti kyeka sifunangako omuwala ye bweyagala bwenjagala asikiriza. Kuba nze ye muntu nafunako ko Tugezeko bamalaaya kuba bamalaaya mbu baba ne sikiiru. Ngezezzaako buli kimu. Wagezaako ne malaaya? Banfunirako ko ekiwala ne baŋŋamba ekyo kijja bikola. Kimanyi obukodyo. Kimanyi obukodyo. Obategedde? Nze nafunako tewali kintu kyasinga kunnuma. Anizi kino we nkirowoozaako n'amaziga gampitamu. Nafunako bulungi ekiwala kyankwanako bulungi nga kinyirira kirina ssente. Nga kikawezaamu akasente. Omuwala n'aŋŋamba Salvador nkwagala kuva ku mutima. Otyo. Nekigamba yee mitto nange nkwagala. Ekiwala ne kiŋŋamba nkwagala buli kimu ŋŋenda kukikukolera. Ne twedeetinga omuwala yampa ssente n'ampa buli kimu kye njagala. Tutuuka mu kadde kali eri nti kati bannaye leero tweweeko. Kuba lwa nsonga kyali kyantuukako nagenda ntya. Anti omuwala yayagala okunsasamya buli kimu kye nali muwadde nga simulidde. Wagaanira ddala oyima. Singa n'obulamu bwange buli wala kuba oli omuwala yali alina buli kimu. Buli kye weegomba. Era yannangira ku WhatsApp n'aŋŋamba mbwa ggwe mazima ttako. Yanvuma buli kimu ku nsi. Lwakugaana? Ne mugamba ye yasooka n'alowooza ogwasooka nti ŋŋaanyi mulya. N'aŋŋamba ggwe mazima ttako biki ne mugamba nange amazima Katonda ebintu byagaanyi. Abawala banyiiga nga toba tebabalidde. Omuwala yayagalako n'okumpangira bankube lwa butamulya ne mwetonda ne mugamba nange si nze nayagadde. Olina ekizibu. Saakimugamba. Wamugamba ki? Mugamba nange byagaanyi simanyi kiki naye komawo tulabe. N'aŋŋamba mbwa gwe sobola kudda. Teyadda paka kati. Naye nga yali buli kimu akirina ekyetaagisa. Naye awo wokka we waalemesa embeera. Anes just nsaba buyambi banfunireyo eddagala. Anampa eddagala buli kimu ekyange ajja kirya. Obeera oteekawo ssente. Obuteegatta kibi n'obutazaala kibi. Nsobola obutakimanya naye ate abannyumiriza ndaba essanyu lye bafuna. Okategedde? Alright, kaakati ndowooza byebyo. Simanyi Byebyo.